Webale komawo ku channel yaffe nsuubira oli kulemerako era oligenda maaso ng'owatanya ng'omuntu omugezi eyatondebwa mu kifaananyi kya Katonda. Wobanga osazeewo era n'ofuna omukisa okweyunga ku channel eno, nange mwenyini ng'ondaba wano, manya nti oli wa mukisa, oyagalwa nnyo era oli wa njawulo. Era w'olaba vidiyo eno n'otuukira ddala ku nkomerero, oba n'osalawo okusubscribinga oba okusharinga oba okulayikinga, manya nti oli kusaasaanya essuubi mu bantu abalala ng'oyita mu buweereza buno obwa FLEXYHOPE obwatondebwawo ne channel eno. So nga bwe twogera bulijjo nti vidiyo ze tugenda okukola omwaka guno zigenda kuba nyingi, tugenda kuba busy nnyo, tugenda kuba n'ebintu bingi, tugenda kukola ez'omu nnyumba, tukole n'eza wano, tutambuleko ne mu bifo eby'enjawulo, twogereko n'abantu ab'enjawulo, byonna ng'ekigendererwa kulaba nti mental health yaffe eba nnungi. Era nga bwe ŋŋamba bulijjo nti vidiyo ze tukoledde nga wano bwe bati ziba nnungi, nti mu counseling wobanga owulirayo obwongo bwo waliyo ebitatambula bulungi, kyemmanya abantu bangi percentage nyingi we bajja mu nature eno Katonda bye yatonda bwe biti basobola okukakana ne bafumintiriza ne balowooza ne beetereza mu ngeri ey'endowooza n'eyenneewulira. So kyekyo olunaku olwaleero n'ekintu kye njagala okwogerako, yadde nga nakyogerako dda emabega, naye njagala okwogerako okwo katono. Ffenna tulaba ekigenda mu maaso mu nsi, tuyita mu bintu bingi, ensi eri mu katyabaga w'ogitunuulira, ebisoomooza bingi, era olaba okuviira ddala ku mwana omuto, ku muzadde, ku bajjajjaffe, ku bataata, ffenna tulina ebitusoomooza bingi era nga bituleetedde obuvunaanyizibwa obw'amaanyi era obw'enjawulo. Kaakati tugenda mu maaso ng'abazadde n'obwo obuvunaanyizibwa, era nga ensi mulimu okuwakanya kungi, okulwanyizibwa kungi, naye nga tulina n'ebisoomooza. Ebyo ebisoomooza ng'okufuna school fees, okuliisa abaana, okufuna ssente, okukola emirimu egyo emipya gye twakagendako abasinga. Korona ono yajja n'ebisoomooza, naye abantu abaadde emyagaanya baali bafiiriddwa emirimu bazzeeyo ku mirimu. So bintu bingi ebyo ebipya bye tuli kuyitamu ng'abantu, byonna bitusoomooza. Abamu batuuka kaseera gamba nga bikalubyemu, naye ndi wano olunaku olwaleero okuzzaamu amaanyi nti ensi ekwetaaga mu ngeri ez'enjawulo. Omusomesa, omusomi, omuzadde, buli omu kyokola kyonna, omulimu gw'olina nga oyamba abantu mu nsi, ensi ekwetaagira ddala akaseera kano ke tuyitamu ssaawa eno. Yensonga lwaki olaba naffe bakansala tuvuddeyo okukola omulimu gwaffe ogw'okulaba nti tubudaabuda abantu, okuyita wano ku mutimbagano n'okuyita wali mu buliwo nga twogera n'omuntu, tutula ku katebe naye ne twogera, ng'oggyeko eyo byonna abantu bye bayiseemu, abaweereddwa omukisa bangi nti mufunye emirimu, mufunye ebyokkola, yadde ng'embeera ebadde enyigiriza. So kati musanguddwako amaziga, bannammwe bakyakaaba naye mwe musanguddwako amaziga, ofunye omulimu ogwo oba okola mulimu ki, mirimu mingi, abakozi bangi, mumanyi byonna bye mukola, naye oli awo oli mu kweraliikirira, ogamba ntandikiddewo olunaku olwaleero, ani ananyamba wano, syllabus ki gye ngenda osomesa, ngenda kansolinga ntya, school fees ngenda mujjawa, ez'emmere ngenda zijjawa, ez'ebitabo ngenda zijjawa, ngenda kukola ntya. Oligezaako okulwana nga bw'osobola gwe mwene mu ngeri yo olabe nti weetaasa, naye nga tomanyi wakutandikira, tomanyi wakutandikira kusiimuula, tomanyi wakutandikira kusomesa. Ojjudde okutya n'okweraliikirira. Okweraliikirira si kulungi we kukutuusa mu bbanga eddene, oviiramu ddala ekirwadde. Ensi ejjudde ebyo ebintu bwe bityo. So nkuzzaamu amaanyi, teweeraliikirira ku ki ky'onaatandikirako, ku ki ky'ogenda okukola. Beera muvumu, beera mugumu, kubanga omulimu wagufuna, obuvunaanyizibwa obwo bwe twogerako wabufunye oba wabufuna, gwe ow'omukisa, era ayakuwa ogwo omulimu, ayakuwa obuvunaanyizibwa obwo, oba oli mu poliisi, oba oli kansala, oba oli driver, oba oli muzadde.
wali abazadde abaafa mu corona bakuwadde abaana baabwe oli kubatwala mu maaso naye okusoomoozebwa weekuli oli mu kweraliikirira n'atandika ntya mbadde n'abaana 2 kati nina 4 nina 5 n'abalabirira ntya teweeraliikirira nnyo oyo gwokkiririzaamu ayalese eyo embeera n'ebaawo mu maaso go ajja kusobozesa oba waapulayinga ku application 10 nga tofuna mulimu n'ofuna lastly tokemebwa gamba nti maanyi gange nataddemu amaanyi ne apulayinga no waliyo yakusobozeseza akaddeko kabadde katuuse so jjukira ebyo byonna oleme kweraliikirira obeere muvumu. Tumanyi ensi yatondebwa nnungi nga temuli kigikyankalanya wabula sitaani yayingira mu nsi n'agiyuzaayuza yonna bweti neyonooneka kati abantu mu kifo ekyokubeera abasanyufu babeera mu kweraliikirira babeera mu kuvumagana babeera mu kuwakana byonna nga bibalemesa bibaleetamu embeera etali nnungi. Naye olunaku olwaleero ndikuzzaamu amaanyi nga ngamba nti nedda tokola ki toggwamu maanyi genda mu maaso. Bakansala weetuli tusobola okukola ki twaweebwa naffe olukusa ne Katonda eyatulonda n'atufuula bakansala so tusobolera ddala okukwatagana naawe weyiba ng'ogezezzaako ne bigaana kubanga tetukozesa amagezi gaffe ebiseera ebisinga ye mwene yatukozesa so ekisingira ddala toggwamu maanyi kakana sigala ku mulamwa ng'olinnya kigere ku kigere ng'ogenda mu maaso yadde ng'oweddemu essuubi ddamu amaanyi omwaka gwakatandika bijja tandika si bulungi ojja somesa abaana nga tebali kubipiikinga bulungi ojja kukola ki nga tekikwatagana bulungi nebyosiimula nga tebikwatagana bulungi naye lemerako okakane ogende mu maaso nga bw'ojjukira oyo akusobozesa okuyitamu eyo embeera nga bw'agamba nti tasobola ganya mbeera kutuuka mu maaso go nga tokoze eki nga togenda gyeŋŋanga so yonna gy'ali kuyisaamu ogenda gyeŋŋanga era ogenda kuba muwanguzi. Jjukira nga bulijjo oli muwanguzi oyagalwa nnyo era oli w'amaanyi toliwanika tokkiriza kuwanika genda mu maaso olage n'abalala essuubi oyambe n'abalala olabe nga nawo bafuna essuubi nga nawo bafuna akamwenyo ku mutima. Byebyo ebigambo bye tubadde nabyo olunaku olwaleero. Jjukira nti osobola okikola naawe abalala bakikola naawe osobola okikola oli w'amaanyi. Tujja kwatagana mu vidiyo endala weba vidiyo eno ekukoledde nga bulijjo gisubscribinge ogilikinge ogisharinge oba ogigabane n'omulala awo otusukume mu maaso naffe tubeere nga tukomawo olunaku olulala ne tukuweereza neyanziza neyanzeege tujja kuddamu olunaku olulala. Hello our YouTube viewers, thanks for supporting us and viewing our videos. Please continue to share and subscribe and view more of the latest. Thanks.